Hallelujah. Amina. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna. Weewaawo mukama mulungi era zimbeera ze. Weewaawo. Yebazibwe oyo Katonda waffe. Munzikirize. Nsooke mbatuuseeko ekiramuso ekinene. Era ekizito. Ekijjudde omukwano gwa Yesu, ekijjudde okwagala kwa Katonda, amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Nga mbalamusaako mwenna era nga mbabuuzaako mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, nga mbagamba nti Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe, yebazibwe oyo ssanyu lyaffe, yebazibwe oyo addamu okusaba, yebazibwe oyo nantameggwa omuyinza w'ebintu byonna, yebazibwe oyo Katonda atuwolereza, intercessor waffe Mukama waffe Yesu Kristo atuwolereza, yebazibwe oyo Katonda atalimba, Katonda ow'amazima, omwesigwa, yebazibwe nnyo. Yebazibwe oyo Jehova Rafa, omuwonya w'endwadde zaffe zonna. Buli ndwadde yonna nakati mu kiramuso kino ayina endwadde zaawonya, ayina baasumulula. Amaanyi n'amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu gakugwako yonna gy'oli eyo, nga Katonda ffe akusisinkana era ng'akusumulula, kubanga ye nannyini buyinza, nannyini maanyi. Yebazibwe oyo Jehova Rafa, omuwonya w'endwadde zaffe zonna. Emiggo egyakubwa Mukama waffe Yesu Kristo egyo gye gituwonya, nakati giyina be giwonya ku ddakiika eno. Yebazibwe oyo Jehova Jeira, bugabirizi bwaffe, bugagga bwaffe, byonna bye twetaaga biri mu Yesu. Yatugabirira, yatusumulula, yatuyamba. Yebazibwe oyo alabirira ekigambo kye n'akinyweza n'akituukiriza, ebisuubizo byonna byalina eri bonna abamukkiriza, abamwesiga, abinyweza ate era n'abituukiriza. Yebazibwe oyo omusumba waffe, omusumba w'ekkanisa. Yebazibwe oyo omulyango gw'eggulu, kubanga Yesu Kristo ly'ekkubo n'amazima ate era n'obulamu. Tewali ajja eri Katonda Kitaffe wabula okujjako ng'ayise mu Yesu. Yebazibwe oyo Jehova Shalom, mirembe gyaffe. Yebazibwe oyo Jehova Nisi, bendera yaffe ey'obutuukirivu, our banner. Yebazibwe oyo magezi gaffe. Yebazibwe oyo alina obutafa yekka, eyawangula okufa n'amagombe, eyafa n'azuukira ku lwaffe, eyawaanyisa obutuukirivu bwe ku lw'ebibi byaffe ffenna. Yebazibwe oyo atalina monopole ku linnya lye. Yatuwa erinnya eryo lye tuba tusabiramu buli kye twetaaga, buli kye twagala kyonna tusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yebazibwe oyo Katonda wa bajjajjaffe Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo. Yebazibwe Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Uganda, Katonda wa Rwanda, wa Zambia, wa Burundi, wa Zimbabwe, Katonda w'amawanga gonna, Katonda w'ensozi, Katonda w'ebiwonvu, Katonda w'emisetwe, Katonda w'ennyanja. Yebazibwe Katonda w'ensi yonna. Yebazibwe oyo Katonda atalimba, Katonda omwesigwa, Katonda atatugeya, atatukowangako, atayiwa, atatwekaanya. N'essaala zonna ze tumusaba tezimukwasa kamunguluze oba kantoloozi. Yebazibwe oyo Katonda omwesigwa. Yebazibwe nnyo nannyini matendo, nannyini kisa, nannyini kusaasira. Gwe tusinza yekka, gwe tugulumiza, tumuddiza ekitiibwa,
netendo. Yeba zivoyo. Katonda atandika omwaka. Ate nagutumazaku. Yatuta andisa omwaka. Kati agutumazizaku. Yeba zibwe nyo. Oyo Katonda. Eyatula bilira. Okuva mu mwezi ogwa January. Nagutuyisamu. Natuyisa mu mwezi ogwa February. Omwezi ogwokubiri yali Katonda. Yeba ziboye yatuyisa mwezi ogwokusatu ogwa Machi yali Katonda. Bingi byetulabye, bingi ebitulumbye, bingi ebitusomozeza, tuyise mu bulumi, waliwo n'obukyaliwo, waliwo n'ebisomoza, naye era akyali Katonda, kubanga Yesu Kristo ekigambo kye kyogera nti ababumu jo leero n'emirembe gyonna. Tweyongera okumukkiriza okumwesiga. Yeebazibwe oyo eyatuyisa mu mwezi ogwa April, omwezi ogwokuna. Yeebazibwe Katonda eyatuyisa mwezi ogwa May, omwezi ogwokutaano. Waliwo bangi abafiiridde mu lugendo luno nga tebatuuse wano we tutuuse olwaleero, naye ffe tuyina ensonga ey'okumwebaza. Yeebazibwe oyo eyatuyisa mwezi ogwa June, omwezi ogw'omukaaga. Yali Mukama, akyali Mukama, akyali Yesu Kristo Omunazaalesi, mu maanyi ne mafuta gaago omwoyo w'omutukuvu. Yeebazibwe oyo eyatuyisa mwezi ogwa July, omwezi ogw'omusanvu. Si magezi gaffe, si maanyi gaffe, si mpapula zaffe nyingi, si bugagga bwaffe, naye Mukama kisa kye, kusaasira kwe, kwagala kwe fe okubeera ng'akyatuleseewo, atuleseewo olw'ensonga. Yeebazibwe oyo yatuyisa mu mwezi ogwa August, omwezi ogw'omunaana. Mukama ye yatuyisa awaawo. Yeebazibwe oyo Katonda alokola mu muliro, oyo ateeka oluguudo wakati mu nnyanja, ennyanja n'agifuula olukalu, amazzi n'agafuula ebisenge, abaana be ne tuyitawo. Yeebazibwe oyo yatuyisa mwezi ogwa September, omwezi ogw'omwenda. Yali Mukama. Yeebazibwe oyo Katonda ayanukuza n'omuliro, addamu n'omuliro, alokola abaana be n'abayisa mu muliro, n'abajja mu muliro. Ye yalokola Shadrach, Meshach na Abednego n'abajja mu muliro. Ye Katonda atulokola wakati mu muliro, n'ogugwo gw'oyitamu olwaleero agukulokolamu, akuyamba, akusumulula. Yeebazibwe oyo eyatuyisa mwezi ogwa October, omwezi ogw'ekkumi. Abadde Mukama, yali Mukama, alisigala nga ye Katonda waffe. Yeebazibwe oyo eyatuyisa mwezi ogwa November, omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Mukama ye yatuyisa awaawo. Si bugagga bwaffe, si motoka zaffe, si mayumba gaffe, si kwambala bulungi, si kwogera bulungi, si nsula gye tusulamu, si lwakubanga tumusinza nnyo obanga tumutendereza nnyo. Waliwo bangi abagenzi abatakyasobola kwogera, abatakyasobola kujulira linnya lye, naye yeebazibwe oyo Katonda atuyisizza mu mwezi ogwa December. Abadde Katonda eyatutandisa omwaka agutumazizzaako, ng'enteekateeka ye bweri, ng'ebirowoozo bye bwe biri, nga pulaani ye bweri. Tulinako pulaani ennungi bannyinaze, abooluganda, mikwano gyange, abali wano n'abali mu nsi yonna. Katonda ffe atulinako ebirowoozo ebirungi. Yeebazibwe oyo omujjanjabi, mukutulanjegeri, akutula obusibe bwonna obubadde ku bulamu bwaffe. Yeebazibwe oyo Alpha and Omega, alaba enkomerero nga ffe tetunnatuukayo. Eyo gye binaggwera ye alabayo. Wano oyinza okuba okyayita mu muliro, okyakaaba amaziga, okyayita mu bisoomooza, naye Katonda oyo ye alaba eri gye biggwera nga birungi, nga birungi. Amaze okututikkira engule mu mwaka omupya ogw'ebirungi, ogw'ekyengera, ogw'amakungula. Kali nno ffe tweteeketeeke tubeere abakunguzi mu mwaka gwa Mukama waffe Yesu Kristo gw'atutegekedde. Tubeere abakozi mu nnimiro ye mu linnya lya Yesu.
Karonda wafa tugambye nti agenda kutua okusinga kubyetusaba. Agenda kuddamu esaala eyo gy'osaba. Gy'osaba ng'eri mu kuteesa kwe, mu kwagala kwe, nga naawe otambulya mu butuukirivu, mu mazima ge. Agenda kwanukula esaala eyo ate akuwe n'ebisinga. Ekitabo ky'ebyomumirembe ekyokubiri, essuula esooka okuva ku lunyiriri olw'omusanvu paka ku lw'ekkumi n'essatu, Katonda waffe agamba saba ky'aba akuwa, ekyagenda kukikuwa ate akuweereko n'ebyotosabye. Kubanga lwaki? Is more than able, he can do exceedingly abundantly more than what you think about or ask for or pray about. Ayinza nnyo okukola okusingira ddala ffe nga bwe tusaba, bwe tulowooza. Asukuluma bajeti zaffe, asukuluma endowooza zaffe. Ye Katonda oyo omuyinza w'ebintu byonna. Ekyo kyali nannyini kusaasira kwonna eyatuyitira ekitiibwa kye ekitaggwaawo. Atugamba eri mu kitabo kya Peetero ekisooka essuula ya 5:10 nti bwe tulimala okubonaabonako okubonyaabonyezebwako akaseera akatono, ye yennyini alitutuukiriza, alitunyweza, alituambaza amaanyi. Kati we tugenda, Katonda waffe agenda kututuukiriza, atunyweze, atuambaza amaanyi. Mwaka gwa kutuukiririzibwamu. Katonda waffe atulinako pulaani ennungi, enteekateeka ye eri wamu naffe okutuyamba. Tulabye bingi, tubirabye ebimu biringa ebikyaliwo, naye ali wamu naffe, ali wamu naffe. Aleese essanyu mu kizikiza. Ekizikiza ky'obadde okyalaba, weesige Mukama, kkiriza Mukama. Ekizikiza ekyo akikuggyamu, aggulawo enzigi z'obadde toyingirangamu, ze tutayingirangamu, Katonda z'atuyingizaamu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya! Amen! I said haleluya! Amen! Ali wamu naffe Mukama. Kale, bikula wamu nange Bible yo, tugende mu kitabo ekya Zabbuli ya 65 erina ennyiriri 13 nambirira. Mukama gy'atadde ku mutima gwange, mbeere nga njigabana naawe. Omwoyo Mutukuvu gy'annungamizza, njigabanewo wamu naawe yonna gy'oli eyo ku bugazi bw'ensi eno, gw'ali mu kifo kino, gw'atuulira obuwulizi, gy'otuulirira yonna. Bayibuli egamba bw'eti, Zabbuli ya 65 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lw'ekkumi n'essatu. Psalm 65 verses 1-13. Nze nno mazze okubikkula Bayibuli yange eno ey'obwakabaka bwa Buganda. Ntegeeza Bayibuli yange eno eyawandiikibwa era nevuunulibwa mu lulimi olukulu era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda. Bayibuli yange ey'Oluganda egamba bw'eti mu Zabbuli ya 65 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Ettendo likulindirira, ayi Katonda, era gwe banaatuukiririzanga obweyamo. Owulidde? Ettendo likulindirira, ayi Katonda, mu Sayuni. Katonda afa alindiridde ettendo. Byatutwalamu bigenda tuleetera ettendo, byakutendereza linnya lye. Ettendo lye lijja mu Uganda. Mu Uganda tugenda kutendereza erinnya lya Mukama. Ettendo likulindirira, ayi Katonda, mu Sayuni. Era gwe banaatuukiririzanga obweyamo. Oyina obweyamo bwonna, kyeweyamye kyonna kituukirize mu maaso ga Katonda waffe. Bwatyo aleeta ettendo gye tuli, ye Katonda waffe, ye nannyini buyinza, nannyini matendo. Alindiridde ettendo eriva mu ffe olw'ebyo ebinene n'ebyamaanyi by'agenda tukolera. Ettendo likulindirira, ayi Katonda,
mu Uganda wano waliwo mu Sayuni kale gwetekawo ekyalo gyobeera eyo gyosula eggwanga lyolimu lyokoleramu lyobeeramu ettendo likulindirira ayi Katonda mu Uganda era gwe gwe banaatuukiririzanga obweyamo ayi gwe awulira okusaba oyina essaala yonna oyina kye weetaaga saba Mukama essaala ye yagiwulira eyo eri mu kwagala kwe mu birowoozo bye mu kuteesa kwe nga bw'agikebera olinayo b'ogenda okuyamba olinayo Katonda bw'alaba bwegenda okugasa ekkanisa ya Kristo omubiri gwa Kristo nga siiyo nga ggwe wekka omukisa gwakuwa nga tegukoma ku ggwe ogenda kufuuka omukisa eri abalala Bayibuli egambye olw'okubiri ezabbuli 6:5 olw'okubiri ayi ggwe awulira okusaba bonna abalina omubiri balijja gy'oli awulira okusaba abalina omubiri n'omusaayi fenna kitukakatako okudda eri Katonda waffe okusaba ye addamu okusaba awulira okusaba n'olwaleero awulira okusaba kwaffe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu Katonda waffe awulira okusaba addamu okusaba kubanga lwaki mutukuvu atera butukuvu lye linnya lye wulira Bayibuli etugambye waneno mu lunyiriri olw'okubiri nti ayi ggwe awulira okusaba awulira okusaba Katonda waffe ayi ggwe awulira okusaba bonna abalina omubiri balijja gy'oli ebitali bya butuukirivu binsinze okwonoona kwaffe oli kunaaliza ddala twenenye ebitali bya butuukirivu ebyo byo byatusinga omusango gwatusinga naye kati Katonda atunaaliza ddala atunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu ebibadde mu mwaka omukadde bye twakolerayo n'emyaka emirala emingi emabega waffe byonna kati nga tukomyewo eri Mukama nga twewaddeyo gyali abitunaazaako byonna ate abinaaliza ddala alyoka atutuuse wali awawakanirwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nga byakola byonna gye tuli nga bw'aleese essanyu mu kizikiza kati gwe gwanunula gwe nange ffe bajjayo mu kizikiza ekibadde kyatusalako ekibadde kyatuzingako nga kitwetoolodde ebizibu nga bitwetoolodde oyajjulula ensozi nga tezimanyiridde bw'azivuunisa obusungu bwe Yobu 9:5 agenda kujjawo ekizikiza aleete essanyu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ajjawo ekizikiza eky'endwadde eky'obulumi gw'abadde wasibibwa oliko biplasta wamenyeka amagumba oli mu bulumi baakuwanika amagulu emikono olimu ebyuma Katonda waffe akujja mu kizikiza ekyo eky'obulumi aleete essanyu ogenda kutambula ogenda kukola byobadde tosobola kukola nga Katonda waffe akujja mu kizikiza ng'ekigambo kye bwe kyogera tonsanyukirako gwe omulabe wange eri Mikka essula y'omusanvu olw'omusanvu n'olw'omunaana Katonda ne bw'oba obadde otudde mu kisiikirize ekingi mu kizikiza ekingi agenda kukuyamba agenda kufuukira omusana mu kizikiza mukazi gwe musajja gwe mwana gwe w'obuwala mwana gwe w'obulenzi wulira ebitali bya butuukirivu binsinze Mukama ebitali bya butuukirivu byatusinga omwaka omukadde tubyenenya byonna saasira sonyiwa Mukama tuzze gy'oli obinaalize ddala otutukuze n'omusaayi gwo guli gwe wayiwa ku musaalabe Gologosa gwogere ebirungi eri obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu
mumwako omupya tugutambulire munga tusanide nga tusanira mu masogo okwonona kwa fe oli kunaliza dala akunaliza dala olwokuna zabuli nkaga mutano alina omukisa oyo gwolonda era gwosembeza joli Katonda waffe nsaba tubeere mu abo balonda era basembeza jali tubeera mu balonde be tubeere mu abo abalina omukisa tuleka amalala gonna obujeemu bwonna bwe twakola mu myaka egy'emabega waffe egyo n'omwaka oguwedde tubeere kati mu balonde ba Katonda baamaze okunaaliza ddala n'omusaayi gwe atutukuza tubeere mu balina omukisa alina omukisa oyo gw'olonda atulonzeeyo bulonzi bannyinaze si magezi gaffe si bugagga si bugagga si lwakubanga kintu kyonna kyonna fe okutulondayo n'atusaza omwaka n'agutumazaako n'atutandisa omwaka omupya gwatututtemu si magezi gaffe kibadde kisa kubadde kwagala kwe Happy New Year! Happy New Year too. Happy New Year. Happy New Year too. Hey, Happy New Year. Tubagaliza omwaka omujja omupya ogw'ebyamagero ng'osaba kitono Katonda n'akola binene. Happy New Year. Twebaza Mukama atuwoleza ensonga zaffe akoze ku nsonga zaffe. Omwaka oguwedde mubaddemu ensonga enzibu enzibu nga zinyigiriza nga zikaabya naye kati atusomosezza omwaka atuyingizza omwaka nga tuli bawanguzi n'okukirawo kubanga tuli balonde be njagala okwebaza bonna abayimiridde mu mulimu gwa Katonda ne muyimirira nga mutusabira nga mutwegayiririra eri Katonda waffe abasumba mwebala okusaba mwebala okunoonya Mukama abakyatambulya ku mazima ag'ekigambo kya Katonda yonna gye muli eyo abatume ba Kristo mwebala omulimu gwa Mukama bannabbi abasomesa ab'ekigambo abakadde b'ekkanisa ababuulizi b'enjiri abasabi n'abeegayirizi abakebezi mu kkanisa ba ashes nammwe abayimiridde mu mulimu gw'enjiri n'ebyobugagga byammwe n'ensimbi Katonda z'abeesigisiza nazo ebintu ebyo bye mukola nga mwenyigidde emirimu gya Katonda ne muwaayo amagezi gammwe amaanyi gammwe okwewaayo kwammwe Katonda waffe akibabalire ate abongere ekisa n'amaanyi mweyongere okuyimirira mu mulimu gwe bulijjo muyimirire tugenze mu mwaka ogw'okuyimirira mu maaso ga Katonda gye tunaakoma okuyimirira mu butuukirivu nga tutuukiridde naye gy'agenda okukoma okukola ebinene Bayibuli etugamba mu kitabo kya Danieli essuula ya 11:32 akatundu ba nti abantu abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi baliba b'amaanyi balikola ebyobuzira tuyingidde omwaka gwa kukola binene gwa kuloota binene gwa kukola bya buzira nga Katonda waffe ali wamu naffe mu linnya lya Yesu ulira alina omukisa oyo gw'olonda era gw'osembeza gy'oli abeerenga mu mpya zo tunakkusibwanga obulungi obw'ennyumba yo agenda kutukkusa atulonzeeyo bulonzi
fokusiga langa tuchayatula ndi Yesu Kristo iye mukama atulonzeyo tuli ba mukisa gwa ulire njiri eno nawe gwe Katonda gwa tugaseko yonna joli oli wa mukisa oli mwabo Katonda balonzeyo mu mwaka omukadde nga akuyingiza omwaka omupya oli wa mukisa oli mulonde wa Katonda alina omukisa oyo gwalonda era gwosembeza joli atulonzeyo n'atusembeza jali tweyagale tukisanyukire ekyo mu nyumba ya Mukama mulimu ebirungi bingi abitegekedde ffe abamukkiriza abamusuubira abamulindirira abagumiikiriza abambadde embala ya Kristo twambale embala ya Kristo tumufaanane agenda kukola binene alina omukisa oyo Katonda gwalonzeeyo mu mwaka omukadde n'amuyingiza omwaka omupya omwaka ogwa Katonda okukola ebisinga ku bye tusaba akola ku nsonga yaffe n'agimaliriza ate n'akola ne bye tutasabye gwe mwaka gwe tuyingiddemu mwaka gwa Katonda kutujira ddala mu kizikiza kutulondayo mu kizikiza kutulondayo mu nnaku mu kuyigganyizibwa mu kutulugunyizibwa Katonda wafa atulonzeeyo atulonzeeyo eddoboozi lye lyogera nti saba kyennaakuwa ekyo ky'omusaba kyennyini ekyo ng'okituumye erinnya agenda kukikuwa kasita oba nga tokisabira mu malala kulumya balala kulinnya ku balala nga naye kiina we kigasiza omubiri gwa Kristo kikugasa gwe ate ne kigasa n'abalala ekyo Katonda agenda kikuwa agenda kukituwa ate atuwereko n'ebirala kubanga tukkiriza okukola okwagala kwe nga tukyaye ekibi twawukanye n'ekibi mu linnya lya Yesu alina omukisa oyo Mukama gwalonze era gwalonda era gwasembeza jali abeerenga mu nyumba ye mu mpyaze agenda kutukusa tunakusibwanga obulungi obw'ennyumba yo awatukuvu mu yeekaalu yo n'ebigambo ebyentiisa olituddamu agenda kuddamu buli ssaala n'ebigambo ebyentiisa olituddamu mu butuukirivu addamu mu butuukirivu buli ssaala gye tusaba mu butuukirivu Katonda agenda giddamu atubanja kubeera batukuvu kutambulya mu butuukirivu kukola butuukirivu nti n'ebigambo ebyentiisa olituddamu mu butuukirivu tukole obutuukirivu tulwane ebirwanagana naffe mu mulembe guno omukyamu omwononefu bye bingi ebyagala okutuzza mu byensi mu bikolwa eby'omubiri ensi ejjudde obwenzi ejjudde ebisiyaga ejjudde abanyazi ababbi abali b'enguzi abatemu abajoozi abatulugunya abo kati ffe Katonda atubanja tutambulye mu butuukirivu byonna agenda bitununulamu ataddemu buli ssaala gye tumusaba n'ebigambo ebyentiisa olituddamu mu butuukirivu addamu mu butuukirivu ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe ye bulokozi bwaffe bannyinaze basajja mmwe baana mmwe ab'obuwala ab'obulenzi atulokola mu buli mbeera ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe gwe enkomerero zonna ez'ensi gwe zeesiga n'abo abali ewala ku nnyanja abali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda mu nsi zonna beesiga Mukama tumwesige tujje obwesige bwaffe mu bantu mu bintu tubuteeke mu Katonda waffe bannyinaze guno omwaka gwe tuyingiddemu
gwa kwesiga nnyo Katonda waffe. Yalina obulokozi. Yaddamu okusaba yekka mu bigambo bye eby'entiisa. Atuddamu bwe tumuyita. Ye Katonda ow'obulokozi bwaffe. Ensi yonna etunuulidde ye. Yeesize ye. Mu Uganda tumukoowoola, e Rwanda bamukoowoola, e Bungereza bamukoowoola, mu Amerika bamukoowoola, mu Switzerland bamukoowoola, mu Australia bamukoowoola, e Germany bamukoowoola, ensi yonna ekoowoola ono Mukama. Gwe yeesize, tajulukuka, tachuukachuuka, teyeefuulira bantu be. Oyo yanyweza ensozi n'amaanyi ge nga yeesiba obuyinza. Ye yanyweza ensozi kati gw'oli lusozi lwa Katonda. Akunywezezza n'akulekawo ng'okyali mulamu omwesige. Ensozi ze tulaba eyo nature Katonda ye yaziteekawo n'azinyweza. Kalifa abaana b'abantu twonoona ebyo Katonda bye yakola, ne tuzisimoggola, ne tuzisimula ebibira ne tubisaanyaawo, naye ye buli kimu yakinyweza we yakiteeka. Yakinyweza. Oyo yanyweza ensozi n'amaanyi ge nga yeesiba obuyinza. Asirisa okuuma kw'ennyanja, okuuma kw'amayengo gaayo, n'okuyogaana kw'amawanga. Asirisa buli muyaga. Waliwo ebibadde bireekaana mu bulamu bwo, mbiringa gwonna gulinga faya gwaka. Waliwo ebikuwogganyira, waliwo ebikulumba ebiyita mu mutima gw'ebyo. Omuyaga ogwo oyo asirisa. Asirisa okuuma kw'ennyanja, n'asirisa okuuma kw'amayengo, n'oluyogaano lw'amawanga, n'ebibyo byonna ebibadde bireekaana gy'oli. Agenda kubisirisa, agenda kubikkakkanya. Biwogganye omwaka oguwedde, bingi biwogganye, bingi bireekaanye, naye kati guno omwaka gwa kubisirisa, gw'oyogere. Bireekaanye nga tosobola na kwogera, nga toyina ddoboozi, ng'otambulira mu kiswalo. Tutambulidde mu kunyoomebwa, mu kuswala, mu kuyisibwamu amaaso, tunyagiddwa, tubbiddwa, tufiiriziddwa. Bingi ne bireekaana, ne byogera, endwadde zoogedde, naye gwakulokodde n'akuyimazaako omwaka. Kati gwe ogenda okwogera, ffe tugenda okwogera. Nze Prince Kateregga James, nze ngenda okwogera. Gwe bw'otooyogere, nze ngenda kwogera. Ngenda kuba n'eddoboozi nga njogera ekigambo kya Katonda, nga mbuulira enjiri mu mawanga. Enzigi Katonda amazo zinzigulirawo okuntambuza amawanga, nga mbuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda etaliimu kwekkiranya na kibi, etaliimu bufuusa, etaliimu bubbi, etaliimu bunyazi, etaliimu bufere. Katonda wange anfuseeko amafuta n'amaanyi, ampadde obuyinza, anyambazizza obuyinza okubuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda mu linnya lya Mukama wange Yesu Kristo. Tusirise ebbanga ddene katugenda kwogera, nga Katonda waffe byonna ebibadde bireekaana ng'abisirisizza mu linnya lya Yesu. Oyo asirisa okuuma kw'ennyanja, n'okuuma kw'amayengo, n'oluyogaano lw'amawanga. Ebibadde bireekaana ewuwo byonna agenda bisirisa. Haleluya, amen. Agenda bisirisa, bisirika. Era n'abo abatuula ku nkomerero z'ensi batya olw'obubonero bwo. Obubonero bwa Katonda waffe bwagenda okulagira ku bulamu bwo mu mwaka guno. Obubonero bugenda kweraga ensi etye. Njagala Katonda waffe obubonero bwe abulagire ku nze, abulagire ku gwe mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Obubonero Katonda waffe abulagire ku bulamu bwaffe, bulabikire ku ffe.
bulabikire kufe obubonero obubonero bwe butisensi ensegenda kutya ebirekana bibadde bingi omwaka oguwedde kati Katonda kekaseera obubonero bwe bulabikire ku bulamu bwaffe ensi etye ebadde ewoggana esirike esirike mu linnya lya Yesu. Wulira Bayibuli egambye era n'abo abatuula ku nkomerero z'ensi batya olw'obubonero bwo. Gwe osanyusa emiryango gy'enkya n'egy'akawungeezi. Katonda waffe yeeteeseteese mu mwaka guno omupya atusanyuse nga tufuluma emiryango gy'ennyumba zaffe za bizinensi zaffe ku makya n'akawungeezi, ofulume n'essanyu oyingire n'essanyu. Haleluya, amen. Tuyingire omwaka n'essanyu, tujja kufulumanga n'essanyu, tuyingire n'essanyu nga Katonda waffe atusanyusizza. Omwaka omukadde bingi ebitunakuwaza, ebitukaabizza, ebibadde bireetwa entiisa muffe, ebibadde byagala tubeere mu kwekkiranya, twekkiranye n'ebikolwa eby'omubiri, twekkiranye mu kibi, naye Katonda waffe tatuganyizza. Kati tumwesige, tunywerere mu ye, naye muffe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi. Ffe tunyweze Yesu, tumunyweze ate tunywerere mu ye. Tuli ekkanisa ya Kristo mu nsi. Haleluya, amen. Atugambye gwe osanyusa emiryango gy'enkya n'egy'akawungeezi. Akusanyusa mu buvubuka bwo, enkyayo gy'emyaka gye egy'obuvubuka. Agenda kutusanyusa mu myaka gyaffe gye egy'obuvubuka. Azza bujja obuvubuka bwaffe, akamwa kaffe n'akajjuza ebirungi. Zabbuli 13:5 ajjuza akamwa kaffe ebirungi, obuvubuka bwaffe n'abuzza bujja ng'empungu. Oyo ye Katonda waffe. Emyaka gyaffe egy'enkya agenda gisanyusa, ate n'abali mu gy'akawungeezi, mu biseera eby'akawungeezi, nabo Katonda waffe agenda basanyusa, agenda tusanyusiza wamu. Abali mu nkya n'abali mu kawungeezi, akusanyuse ku makya, akusanyusa akawungeezi. Ye Katonda akola byonna, ye takeera ate takeerewa. Wajjidde byebire ebituufu, tojja mugalwaki walwayo n'osooka nninda okuyingira mu kawungeeza. Bw'aba takusanyusizza ku nkya, akawungeeza agenda kusanyusa. Mu kawungeezi mwakusanyusizza. By'ataakukolera mu myaka gye egy'okumakya egy'obuvubuka, agenda kusanyusizza mu myaka egy'akawungeezi. Akusanyuse, ate waliwo abagenda ofuna byombi. Akusanyusa ku makya, akusanyusa ne mu kawungeezi mu linnya lya Yesu. Okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Katonda waffe kino kyagenda okukola, aleese okukyalirwa kwe gye tuli, atukyalira ffe ensi, ffe kkanisa, akyalira ekkanisa. Ekkanisa ebadde tekyategeerekeka, Katonda agikyalidde omwaka guno. Akyalira ekkanisa ye, akyalira abantu be, ffe kkanisa mu nsi, ffe baakyalira, atukyalira. Okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Omugga gwa Katonda gujjudde amazzi, omugga gwa Katonda gujjudde amazzi. Wano omugga gwa Katonda gukiikirira Omwoyo Omutukuvu, agenda kumaamira obulamu bwaffe. Tugenda kulaba amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu nga bwe tutagalabangako, nga gakolera mu bulamu bwaffe mu mwaka guno mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Okyalira ensi n'ogifukirira,
ojigagawaza nyo akinda kutugagawaza nyo mubuli area eyobulamu bwaffe. Agenda kutugagawaza nyo omugga gwa Katonda gujjudde amazzi. Obalabira engano ngomaze okulongoosa ensi bw'otyo. Tetugenda kubulwa kyakulya. Ababadde basiba enjala ne bagisula kati Katonda atutwala mu kyengera. Tuyingira ekyengera, tuyingira amakungula, mwaka gwa makungula, nga tutambula ne Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Omwoyo wa Katonda agenda kutuvuga. Katonda waffe ng'atwekwatidde ku mukono, nga tulungamizibwa omwoyo we omutukuvu, atutuuse mu byaffe mu abundance. Abatabadde na mirimu mugenda kufuna emirimu. Abatabadde bafumbo mugenda kufumbirwa mu linnya lya Yesu. Abaagala okutambula amawanga mugenda kutambula amawanga. Visa zammwe zimaze okukolebwako. Passport zammwe zimaze okukonebwamu visas. Air tickets zammwe zimaze okusasulibwa. Abaagala okufuluma eggwanga n'abaagala okukomawo eka, olugendo lwammwe Katonda waffe alulimu. Abaagala empapula zammwe okuterezebwa, obutuuze bwammwe bukakasibwe, contracts zammwe zitegeerekeke, zitegeerekeke. Ofune job contract, ofune working permit, ofune empapula ez'obutuuze. Ekyo Katonda akikolako, amazze okukikolako mu linnya lya Yesu. Akuyamba omwaka omukadde obadde oloota ebirooto ebibi, oloose emisota, oloose ensolo nga zikulya zikugoba ngodde emabega. Kaakati nze Katonda yanjolesezza ng'ataddewo ebitamu buli omu ng'asenamu kyayagala okulya nga kye tulya nga tusena. Kwegamba n'abazereeti abatuusereeti nga nabo Katonda abagabula, ne batuuka mu kifo kye babadde tebalina kutuulizibwamu. Awo nga wootuuzibwa, nze Katonda kyandaze, andaze ng'atugabula, atugabula ate bakuwa kinene. Nze ampadde ogusepiki nga gulimu byonna, ne ntandika okugabula, ne ntandika okugabula. So Katonda ekyo kyakola, atuyingiza omwaka ogw'ekyengera. Tulabyeko ku bulumi, tutambuliddeko mu ddungu, mu bukalu, nga tuli mu bitamala, tuli mu bikadde, naye kati Katonda atutwala mu abundance, atutwala mu bitumala, nga tetukyanyoobebwa nate, tetukyayisibwamu maaso, ng'atuwadde eddoboozi, nga twogera, nga tuteesa abataasobolanga kuteesa mu linnya lya Yesu. Abaajoogebwanga, abaayisibwangamu amaaso, eyo Katonda atuggyayo mu linnya lya Yesu. Wulira, okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Obugagga bujja gye tuli, naye tetuteekeddwa kufuna malala. Tutambulye mu kwagala kwa Katonda nga tubukozesa ebyo Katonda by'ayagala by'asanyukira. Ffe baagaggawaza ennyo, ekkanisa ya Kristo gyagaggawaza ennyo. Abalokoka bagenda kubeera bangi nnyo, amakungula gagenda kubeera mangi nnyo. Kino kijja eri ekkanisa ya Kristo. Abadduka ekibi, abadduka geyena, bagenda kubeera bangi nnyo nga bajja eri okulokoka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Ekkanisa ya Kristo mu nsi, ffe tuli mu nsi, ffe baafukirira, baagenda okugaggawaza mu linnya lya Yesu. Omugga gwa Katonda gujjudde amazzi. Obalabira engano ng'omaze okulongoosa ensi bw'otyo. Atulongoosa ensi w'etuuse, Katonda mwene agenda kugirongoosa, agenda kugirongoosa. Kati gwe ddamu amagezi odduke ekibi, weenenye. Tomanyi Katonda bw'agenda kulongoosa nsi?
abatenenyeza bandisalibwayo nebasayibwa ng'omuddo nebasuulibwa muliro. Kati gwe awulira enjiri eno dduka ekibi kidduke. Ekyo ky'obadde okyanyumirwa, ky'obadde okyakyakaliramu kidduke mu linnya lya Yesu. Ofukirira ensalosalo zaayo amazzi amangi, olongoosa ebibi byayo. Katonda atulongoosaamu ebibi byonna ebibadde mu kkanisa ye, gwe nange ffe kkanisa ya Kristo. Ekibi ekibadde kyegirisiza mu kkanisa, waliyo n'ebizimbe ebyazimbibwa nga byefaanaanyiriza ekkanisa, bikolebwamu obuseegu, obubbi, obunyazi, bakwata abakazi, bakwata abaana. Ebyo byonna Katonda agenda kubirongoosa. Ebitali kkanisa bigenda kusuulibwako akabiriiti, bigenda kwokebwa. Kati gwe nange, mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, tudduke ekibi, tudduke geyena, tuwone geyena, tuwone omusango, akomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu. Ye Katonda atugambye mu lunyiriri olw'ekkumi, Zabbuli ya 65 gye tulimu, okuviira ddala ku lunyiriri olusooka paka ku lw'ekkumi n'essatu. Ofukirira ensalosalo zaayo amazzi amangi, olongoosa ebibi byayo, ogigonza n'oluwandaggirize okuwa omukisa okumera kwayo. Ekkanisa mu nsi egenda kuweebwa omukisa, emeruke, egejje, egejje, abalokoka babeere bangi. Nkwegayiridde Mukama ffenna, zibula amaaso gaffe ag'omwoyo era oggule amatu gaffe, tuwulire eddoboozi lyo era tuligondere, tukole okwagala kwo mu linnya lya Mukama ffe Yesu Kristo. Omukisa guno guleme okutuyitako, tubeere mu makungula go. Ffe bw'oba olongooseza ddala, otufukirire buli gye tudda, otuteeke mu bugimu, ensalo zaffe zibeeremu amazzi, otulongooseze ddala okuva mu kibi kyonna ekibadde kyegatta awamu naffe. Tulongoose ng'otuggya mu bikolwa byonna eby'omubiri mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Oteeke engule ku mwaka bwe bulungi bwo, n'amakubo go gatonyesa obugimu. Katonda waffe omwaka guno amaze okugutikkira engule, gulimu buli kirungi kyonna ky'oyinza okulowoozaako, naddala eri abo abaagala Katonda, abamulindirira, abagumiikiriza. Omwaka Katonda agutikkidde engule, gugenda kubaamu abalokoka nga bangi, abeeyuna omulokozi nga bangi. Kati nsaba tubeere abakozi mu nnimiro ya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekkanisa yagenda gitikkira engule, oli mu abo Katonda baagenda okutikkira engule ey'obutuukirivu. Weenenye ekibi, dduka ekibi, yagala Mukama, kkiriza Mukama, tumwesige, tubeere mu abo baatikkira engule. Omwaka Katonda agulabira eri gye guggwera nga gujjudde ebirungi, ayagala tutambulire mu makubo ge galimu obugimu bwonna. Buli kirungi kyonna kiri mu kutambulira mu butuukirivu, mu kumanya ekigambo kya Katonda. Tusome ekigambo kya Katonda, Omwoyo Omutukuvu akitubikkulire, aleete okumanyisibwa gye tuli mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekigambo kye kyogedde, oteeka engule ku mwaka bwe bulungi bwo, n'amakubo go gatonyesa obugimu. Omwaka amaze okuguteekako engule, gwe tuyingiddemu aguteekako engule, gulimu buli kirungi. Tutambulire mu makubo ga Katonda, tuleke amakubo gonna agatali ga butuukirivu, tutambulire mu butuukirivu. Obutuukirivu bwe bugendo tuweesa buli kye tusaba, buli kye tusaba
chigenda tuwebwa ate tuwebwe nebye tutasabye Katonda akola okusukkuluma ffe bwe tusaba bwe tulowooza bwe tusuubira ng'ekigambo kye bwe kyogera mu Befeso 3 olwabiri ayinza nnyo okukola okusukkuluma bajeti zaffe zonna proposals zaffe zonna embalirira zaffe mu linnya lya Yesu oteeka engule ku mwaka bwe bulungi bwo n'amakubo go gatonyesa obugimu gatonyesa mu malundiro ag'omu ddungu n'obusozi bwesibe essanyu oli kasozi ka Katonda akatukuvu oli Sayuni wa Mukama gwe nange ffe twesibe essanyu ffe tugenda okuseka tugenda kusanyuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ababadde mu ddungu eddungu nga tewali mazzi tewali mmere tewali kyakulya kati tugenda kwesiba ebisenso nga tutendereza Katonda waffe nga tutadde mu abundance tubadde mu bwavu mu mabanja mu bitamala nga nezi tutwala malwaliro abamu tetuzirina naye Katonda atusaasidde busaasizi tugenda kwesiba ebisenso wano watutute nga atuggyeyo mu kizikiza atuteeka ku mwanjo aleese essanyu mu kizikiza agenda kukola okusinga ne bwe tusaba mu linnya lya Yesu mwaka gwa Katonda kukola okusinga ne bwe tusaba gwe mwaka guno gwa Katonda kukola okusinga ne bwe tusaba akole ekisukkulume saalayo ekitabo ky'ebyo mirembe eky'okubiri esula esooka okuva ku lunyiriri olw'omusanvu okutuukira ddala ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu Katonda akuwa n'akola ekisinga ku ky'osabye wulira oteeka engule ku mwaka bwe bulungi bwo n'amakubo go gatonyesa obugimu gatonyesa mu malundiro g'omu ddungu n'obusozi bwesiba essanyu amalundiro gambala ebisibo era n'ebiwonvu bibikkiddwa eŋŋano byogerera waggulu olw'essanyu era biyimba ffe tugenda okwogerera waggulu n'essanyu era tuyimbe nga Katonda ffe atutadde mu abundance nga tetukyasula njala tetukyasiiba njala nga bye twagala byonna Katonda waffe abireese gye tuli haleluya amen Katonda agenda kukola binene olw'ekisa kyatuwadde ekyo ffe okubeera nga atutuusizza wano tutuusa mwaka omupya Mukama akoze binene kale tumwebaze oyo amagezi gaffe kyetuva tuwanika emikono gyaffe mu bbanga tusabe essaala eri Mukama waffe gye yatuyigiriza eyo eyo essaala etegeeza kinene nnyo eri okukkiriza kwaffe etegeeza nti Katonda waffe ye nannyini buyinza ye bulokozi bwaffe ye bugabirizi bwaffe ye Katonda omununuzi waffe ye mukuumi waffe kale tusabe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala ffe tubikole mu nsi nga bwe bikolebwa eyo mu ggulu otuwe leero emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe kitukakatako okusonyiwa bonna abatukola obubi abatusobya abatunyiiza be tubanja tubasonyiye twambadde ekisa ekyo ekibasonyiwa otusonyiwe naffe ebikolwa byaffe byonna ebitali bya butuukirivu totutwala mu kukemebwa totuganya kugwa mu bikemo ng'ekigambo kyo bwe kyogera mbakolinsi ekisookoa essula ya 10 olw'ekkumi n'essatu tuteerewo obuddukiro tudduke ebikemo okukema kwa sitaani kulemu otuwangula totuganya kugwa mu bikemo ne sitaani n'ebikolwa bye byonna tutaase eri omugwa gwa sitaani mu mwaka guno omupya mu linnya lya Yesu kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda ffe omwoyo omutukuvu tukwebaziza Mukama okutuyingiza omwaka omupya okutumazaako omukadde tekubadde kwagala kwaffe wabula kubadde kuteesaako
otutegekedde ebirungi mu mwaka guno omupya. Mukama, twambaze ekisa ekyo, tuwangaala ate tubeere abakozi mu nnimiro yo. Baako ky'osaba, olinayo eddakiika okugamba Mukama ekyo ky'oyagala atuukiririze ddala mu bulamu bwo, ng'okisabira mu kwagala kwa Katonda, mu kuteesa kwa Katonda. Ekyo akikuwa agenda kinyweza, akikola gy'oli, ate agenda kukola n'ebisinga ku ky'osabye ekyo mu linnya lya Yesu. Gw'asaba ennyumba, Katonda akufulumya omuzigo, akugulira ettaka nga liri mu mannya go, ekyapa ky'ettaka nga kiri mu mannya gaffe, ebyapa bijja gye tuli, amamotoka amalungi gajja gye tuli, enguudo tugenda zitambulirako nga tulina ekitiibwa, nga Katonda ffe atwambazza ekitiibwa, atuggya mu bwavu, atuyingiza obugagga mu linnya lya Yesu. Saba saba yonna gy'oli, mugambe Mukama ekyo kyennyini ky'oyagala, kituume erinnya. Ye Katonda akikola, ye Katonda akinyweza era akituukiriza gy'oli. Gwe kimugambe akununula, akuggya mu bulumi, akuggya mu kusiira enjala n'okugisula mu linnya lya Yesu. Ye Katonda atufulumya obwavu, atufulumya eddogo, emizimu gy'ebika, dayimooni zonna zookebwa omuliro, amajini gookebwa, amayembe gookebwa, emisambwa gyokebwa, byokebwa byonna omuliro, emizimu gyokebwa egy'ekika ekyo ekibadde gikulondoola, agaloota ag'entiisa gookebwa omuliro mu linnya lya Yesu. Enzigi zitugukiddeko. Mwebaze Mukama, mwebaze oyo amaanyi gaffe, mwebaze oyo ettendo lyaffe, mwebaze oyo akikoze, mwebaze oyo akeesezza obudde ewuwo tokyatambulya nate mu kizikiza. Mwebaze oyo nannyini bintu, nannyini bintu, omuyinza w'ebintu byonna, ekitiibwa n'ettendo byonna bya Katonda waffe. Ffenna kyetuva twatula ekisa nga tugamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda waffe n'okussa ekimu okw'Omwoyo w'Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa kyo n'okwagala kwo n'omukisa gwo, obukuumi bwo, Omwoyo w'Omutukuvu, okuganja kwo, amafuta go, obulungi bwo byonna Mukama, obugagga bwo binaagendanga wamu naffe, binaabeeranga wamu naffe mu mwaka guno omupya okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kibeere gy'oli, Ayi Katonda Kitaffe, n'eri omwana wo omu yekka Mukama waffe Yesu Kristo, n'eri Omwoyo w'Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kirine kaakano, bwe kiribeera, kubanga ffe tunaatulanga mu nnyumba yo Ayi Mukama, nga tukusinza, nga tukugulumiza, okutuusiza ddala ku nnaku zonna z'otuwadde nga tukyali balamu mu nsi eno mu Kristo Yesu. Ffenna ne tugamba nti amiina.